Mkulu kanka kapita. Same. Nga bitalu. Why? Fena tukia tunuli da mbeda. Nengo jeko. Wokula, onevi tuyokiriza. Kutibini wokuwa. Katunuleda sina vikiriza. Nengi zo kula muli, mwenda muli wani. Tepusawa kubanga anze mugenzi. Vasi. Ani zivuda sina kiriza nti mzei ya fote. Yewe ndazi wano wakao, nenda wabantu, nenda wakame. Nimanya. Chile vika chitufu hako zesi. Afuku. Chintu chivinyo. Fechitu nisi zabu viku banga. Sigu wegusose. Kujo tukena na imu duwari. Nitukoma. Stoke. Mze, mbali na kukula video zindo zine. Yasembe yewa dendo za ya kusatu. Raso kabamu busamu I see you. Kwa denguru kwa tinangu vida. Wafi tuwa dene mkwano mingi nga wabata sola kupa simu. Okula piti yebuna itegeze mkwano mingi nukwe tolo lensi. Mbeda jakola si? Jalimu. So. Wanga piti yesembe yo. Nalaba walimu tuwa lido. Kano tugama nchi. Omuwade kachayo vida. Ewe mbeda jalimu edagantini. Anatilo kubanga vila bulu nchi. Ekyamazima ne bw'obuuza abaana be kato okunyuma eyabadde anyuma eki emboozi era ffe ekibadde kisinga otugaana okugenda mu ddwaliro nga bw'atulaba ng'atandikirawo okunyuma eki emboozi yali nga tumusaasira olw'okuba mulwadde ngera osaasira n'abajjanjabi kuba mwe muzze eddakiika emu musajja n'ayogera n'ayogera tebaadi batugamba ate bamunoonamu amazzi mawuggwe ate amawuggwe ga mugaso omuntu akola ki ayogera nga tukireka naye kibadde kitukakatako oluusi kuba nze emyaka nga 8 egiyise tewayitangawo wiiki nze gasirabye ku mirundi sobola nze badde sobola kumala wiiki nga muzeyi simanyi wawaali actually nze nga bwe mbula ku mirundi ne bwe tukkaanya nti nkulabe ku makya ne mpisaamu eddakiika 3 nga nkubira essimu naŋŋamba oliwa oliwa kuba abadde protector ow'ebintu by'enkola nga n'omukutu gwange weyagala ogwepankira kafubira nagamba va ku mukutu gwange nakola neyi mu TV nga simanyi nze kuweereza abantu nga bancritisizi nga bagamba omusajja nga batamanyi byakola mirundi nagamba agwoma bave nze ngenda kuyigiriza amawuli kali kuva 2017 mpaka jjo nebe nategeera nti musajja mulwadde nali nzize kola naye vidiyo nzije waka ndaba bamutaddeko ecupa ne buli giri chupa bazimuteekako kuba tuba neshonga tujikolera waka twasalawo tukolere waka olwobuta lista ebintu birundi byayogera abantu batuuka nga tulina wetukolera ne basamaala ne bakola ki ne bajja ne bamwekuŋŋaanyizaako twatuuka nga twetaaga privacy tudde waka nalize kola vidiyo jjo lwalwalwadde ne nzija nga twamala wiiki emu nga tetukola nankubira ne mugawaayo muzeeyi mbadde nkyaliko omulungi bade na nyina kugye nkyaliko okitegeera kati nzija ntubira kukola vidiyo ate nsangawo omusajja muki mubadde nasangawo mukulu we nsangawo ne mukyala we ne nkitegeera nti muki mubadde so ye musajja yakkiriza okukola nange yansinga amawulire naye nze namuyingiza bintu byonline yayita byagala nga muzeeyi olaba lujakeera lumu aba TV kubaza abantu bwe batugobako tuddawa ewe atukoleyo omukutu wano nampakanya nampakanya ne muganze kangukole nenga nteekako byaffe ne tukolera ku TV TV ya pasa igabu yafuna mwao obuzibu ne bajiggala wenafunira omukisa ne muga katukina mali emyezi nga tetukola kwa bajiggala emyezi nga esatu nangamba guliwo omukutu gwa gamba gwe tulina gwe guliwa jangu tukole awo ne tutandika okukola era n'atandika banamawuli abalala ne batandika okwagala okujja omujja ku interviews abuuza nze ekyoyo waawa ngera era buli muntu gwola bakola naye online mirundi asooka abadde asooka kumbuuza kati mu bino ebya bulijjo mu vidiyo zemula it was just 1 hour naye nze okukola 1 hour vidiyo ne muzeyita amale nga tusooka kunyumya lunaku lulamba era abewange bo bakimanyi buli muntu ati tubadde bakulu na bakulu ndi wa myaka gino yenga yankoza kati nga tubeera mu byaffe eyo tutambula eno tukola ebyaffe ebyabasajja nga tuvaamu ku time eyabasajja era nga nzija bwira bwetegereza wano mwene moto video doze zitaze mulaba abadde azikolera mwene moto ukiraba abadde azikolera mwene moto kango musirikale wabera wali oba wano natula wano
Hidu dinatula. Kwa fetu wachimanya bantu bagala vitu kukira si mfana na si chifo. Ilanga apozi ingira wano mzirano yungu tekale mga katimuze. Abali yao information inaika kusimuye. Naga kako ina kamera nenzi jaye mabegeni. Ngambo ya gala live recording. Nganzira anga we muli yao. Nenzi kako. Netukola. Obande tuvira mmoto kaye katingo kufa kwa mgezi katolu wama. Ili ya inajala gana nga kaka kajango wa yalinge moto kaya angengendenga anjo gira. Iranga mizidalo jiteka mu. So, tubadeba mkwano zile mziku. Baze njini bade njini mkwano mitonu. Mkwano wanga yadati ya sinze. Nga itamari midumuni. Nama na wiba chimanji. Nga buwenzi jale woba donjumi ana embozi. Gwe yebe wete. Hey. Wafe tubadene ebya febe tunjumi ya. Social media zino. Kuala banganga. Zabanga ko. Amanyage nenga kidabika nga editing gwa mukolo banga gwaka akwasaganya yali ku waliwo page ya soka nga bogami ntiti lwe ya imeya mu waliwo page ya runninga nye ya Facebook then ne ku YouTube na ene byayo ezo wera gwalaziraninga muzei tabalo laba yaita yagala bintu bya online nabimwagaza lwa mpaka na soka ne munenda ba media ngati waliyo bifana ebyo fisha abantu bamuleta yasamye bamuleta akoze ekine ngambu woyo musajja wa kiti nimuga kangu kole naka gwamanyi so zile ntandiko kufuna mu video zange bifana nyine biteka ngayo twaraningira ko ku Facebook nga ino mukutu tamaye mirundi official akwita ba followers ntwala apiri mweta nimbi mulaga ko bwinti nabyagala natuka nokulaba ngata kya ina nnyo mugaso gende eri ku TV kati zenda kolo mukutu ogwange ningutuma TMO abantu kye bali bataputanga tamale mirundi n'ekigambo ekyo kyali talent management kyali the official channel of talent management yolokuba nakolanga n'omusajja ogwo nga ziteekayo omuntu mulala tamale mirundi of course he was the content ate abantu bagala linnya lya mukutu abantu bagala content era nga bagala ku mukutu gwa mirundi era naye ngajja bwe yayawuka nanini bs n'abaganzi sigenda kuddamu kola bantu walala okujjako ku mukutu gwange so he officialized our channel nge biri bichitiyo la social media nga abadde running zino zi Twitter ziki nze badenzi kola okujja ka abantu ze bakoleza abwe neze badde ke bintu ebitamswaza ebikola bwa muntu bwa kuyamba bintu emu ate to musula so kibadde kinyamba nze ngazo formulating a content from Uganda's finest era tulaba that guy is a goat is the greatest of his time. Greatest of all time. Gwerabao gulaba ni asobolo kumfana. No baso. Mukategole yebo byakola. Bine byokuyimba bani bani solo biimba. Ne ye mu political analysis, mu political science, mu history, omuntu a transcending a generations. Na kubulira kyaliwo mu 1900 ate najja na fitinga ku TikTok eyakaji. Na fitinga ku Facebook eyakaji. Oyo msajja aba all round. Buli kimu mirundi yabadaki manyiko. Era twasemba tukaya na aseno. Season ye wedde nga yogere byaso ndi muga ati gwe msajja aseno wajitegera ndi nga kubulira no muzanyi bwe sa ndoga mbera nawe ne sikula bola bampira bintu ebyo bijjawo abade msajja wa Nigeria nga anya ka Nigeria kera ka Nigeria ko we Sunday nga soka kalaba na dala ke dogo nga soka na kalaba ne tujoka tujja ne tukola ki show ne mugamba ne gwe tulaba TV ontera ko bi Nigeria nga tutulawo gwe ewa mama ono we wazala etwetegereza ka Nigeria ya nimga kati zinjagala mpira era twasemba yo tukanyiza nti muwagizi wa mani yo nga muhuli denti Arsenal teina nnyo makulu nga wagira mani yo ebintu byonna bikoze mu nsi tewali kyatakoze okujjako simula wankonga asiba akapapula kanka naye bisigadde buli kimu muzeeyo oyo abadde ayina kyakimanyiiko twalaba owalinga omukola konga interview wasooka kubeera behind ngatulao manaye gwa mu question uli adogonzi lyo lwaki mwatandika na idea nali nkyayiga nali amakya nganze sina kye nsobola kukola mu video ya senior baiba na maulire oja na weteka mu video y'omuntu nga akusinga nofana nanga akabumbe okitegere omusajja akwa out reasoninga notandika kutamaso Echo kubirize nabagamba zeyo natandika ya ku TV nali sina kyemanyi. Omusajja nansomesa. Kati nayagala nyo BBC style of presentation. Nti okubera producer. Na nyina abantu benkola nabo nga balina quality y'ekifaananyi kyembaagaza nga tebajimpa.
nensalawo mpereze ne kifananyi kife obanzire eri nkyekolere kirungi we byonna mbifune rumu ekyokubiri mu strategizing eno ya online media kuba guno ffe tuba twakufuula mulimu era mulimu bw'okola ne banno ffe situli banyazi mirundi nga ne bwakola nayo vidiyo akuwaayo omutwa ng'ate ye yakyadde ku mukutu yabiragala obusente bw'atugabira buuza abantu bonna bakolawo kuti kati nzi nange nali nakiyiga sikozesa muntu gwe sigenda kusasula so bwemba sizirina kamera njekwatire era ojja kwegendeza nti ebbanga lyonna ne kati bwenkola vidiyo ezange nze producer nze gundi kati kye nayambibwako kati bwe nadda mu byange ne nvuna ttiimu engazi enkolera research kubanga obudde bw'okueditinga n'okuinterviewinga n'okukola buli kimu n'owaku uploading oba tokyakola ki so ne nzyako ttiimu nga maze okuyiga so ekyatukozesanga behind emabega nali nkyali amakya nga sinayiga kujja mu maaso ekyokubiri bw'okyazanga omuntu mu bintu nga political analysis political commentary omuntu yakusinga waayo time omulekere air time space yonna ogimuwe agikozese so I chose production okusinga okwogerera mu ki mu vidiyo kati bwe nayiga kuba 2017 mpaka 2020 atayigamba nabaki kugenda mu myaka 10 bwe nayiga nenvaayo nange mabega waki wa kamera abantu nange banjagadde nyina following ntandika nawe okwogera ebyange kubanga okukola mu mawulire kitegeeza nti sina byange byange kati nga shows ezizeera nsigala mabega wa kamera ezange nezijja maaso ga kamera because that is what you should be doing nebo sinka n'omwana omuto nga tengetenge leave him to shine oba mukutu gugwo don't try to be everywhere of course bwa shining anga aliko mukutu gwo era you get the credit for production kati olaba waka wange nga yatambula nnyo nga tenze siri mu kamera people know kakaka out of camera in the camera byo mwa ina kya manyiko but because I got the knowledge from Uganda's finest amale mirundi sinya no echo yali mode of work nti muntandikwa na ina kola bwentyo kati wenzize enkula I can even have shows nyingi n'abantu abalala ninjogera mu bantu ne babiwulira nimbaka ebyoze byanga abantu babigula tekina bulabe okay because ogenze n'ogamba nti waliwo abaali baagalanga okubanga balinga abagala okutwala kyano yobanga baagala okubakuunaana era naawe kennyini tewatya mu mbeera eyo kubanga omusajja bw'atuula mu kamera ayogera abadde ayogeranga ebigambo ebikanga kati ng'oluusi ng'ogamba nti oba kati nze nannyini konti nannyini kyano si nze gwe bagenda okubanga bakwata bambuuza akajojjoza ebibuuzo ekyaddala bikanga mmwe ababiwulira fe ababikola tebitukaaga gwe tolowooza tulina omuntu gwe tubetwogerako nga tetulina bujulizi wange gwe olowooza lwaki tetubatusiba ebintu bye tubetukola n'ebizeyita amala emirundi bibadde back to by evidence tetwogera ku muntu nga tetulina data ekyo kimu bwina abaddewo naye waliwo era boobeera nabo obwino nobeera nabo bwino naye nga era bakambwe nga bajja kutta guno omulimu gw'amawulire bw'oguyingira ng'oli mutiitizi dduka leero bw'osoma ebyafaayo by'amawulire kasogi ekyamusaku kwogera ku lulyo mu Latin America eyo oyogera ku mafiya n'akutta awatali tamale mirundi ekyo kijja era bw'oba onaayogera ebintu by'ebyobufuzi tamale mirundi ye muntu abadde aprotectinga mmwe abali mu mawulire nga tomanyi abadde akola press review nga buli gulira abaani alibaako ne copy n'asoma amawulire okuva ku makya for like 4 hours n'alaba mu story n'akwata essimu ye n'akuba n'abuuza omuntu story gye bakuwandiiseeko bw'etyo obadde ogirabye tyena girabye oyo munnamawulire musse ngenda mu lwaki ampandiika ku mirundi kyagamba amuleke mutabani wange n'ava ku ssimu n'omubuuza mize yabiwandiise omumanyi nti atenze nkimanyi bagenda kittira bwereere okitegeera abadde aprotectinga amawulire nga tabamanyi naye nga sitoola amaze okugira abantu bwe bagiwandiiseeko mukambwe abadde abaprotectinga we muli ne we mutali baba ye abadde akola press review ng'asoma n'olupapula east africa kati olupapula east africa olwo ng'amala okusomeza ebuganda n'azimala n'akwatala east africa n'asobola okuba nga buli kiri mu mawulire akola ki akimanyi ng'ali very steady and sober mu buli kimu kyayogera naye tubadde ne challenges nga tukola naye bangi batuguddeko emisango bantwalako ku CID eyo some hospital yantwalayo over kubanze n'emirundi tubadde tulina topic nga ffe tujeyimbamu ffeka tubadde tulina topic eya elicit human organ trafficking era nga tulina evidence ababadde bagikola badde batutwala
waluwa bampabira ko lumu naye bobango kola ne mirundi obashua mirundi tale kati aliwe eh ngere simu ajije na ajikuba mwade bansubira mu koti ne munda bakusitwi wanje ekyo kubiri twafuna ka o challenge ne muko we mbuga Roderick Rwago kuweleza ko ku mpapula naye munaziweza mu mailo ya mirundi naziweza mya tenganze mzee mu mailo ye angamba nsomera ha yalabe mpapula ndi Rwago akoze ki agenda tulopa na ngamba leta kamera nga mzee agenda tulopa kuogera ate na tulete kamera eh kuogera ate kusamuti yo moment sirijera bila yangamba teka ku kamera okumaledda kikangaga what nyasa ngayogera si recording wani katonda ngole ekizibu ngatakimanyi ngale ebivumo bisuse ngagambo waya kasajja katwala mu koti ateza akasajja tuogere katonda ankola obuzibu nirundi wala wa mukubire si angamba soko pozinge maroko atisi kati wava kusimwa ngamba ko zimbadewa soko playing emu awo mpuli nemgwa mzee nembu zabuza nga mmanyi bibadewa nenga bigenda mu computer yela yata bimanyi nyoze editor nansobola mufumba naye antegera anti kirabika wedda si recording ananga kanga gwe kyogamba nze bagenda kunsi gwe bagenda okusiba nayo siri wala Gwetomanyi nze tebagenda kukolaki kunsiba kati eno video njikolera gwe recording nenteekako ha yatandika ku navaira mganja kukunamira gwe ka video akakatambule nnyo nga ayo chegera tengambo wayi oliyo oli n'olwekyo mzeeyo gwolaba bantu tute mu koti era ogwo musango just video egi gye yakola video emu gye yakola eyo ze nebyo koti simanyi wawe byakoma kubanze bali banvunana kusasanya bintu bya bulimba nga mirundi bamvunana kubyogera okay gwe musango gwe gumugo batukwata ne jakana batuvunana gundi simanya inciting violence baganda against banyarwanda nganze banvunana kubera na mkutu gwa bisasanya nga jakana bamvunana kubyogera nga tena nange ensakanya ne batwala ku CID so tubadde ne issues n'abantu abamu naye abasinga babadde batutegeera kubanga nkugambye we normally have facts ku bintu bye tubadde tukola ki bitwogera leeta tebibulamu kuba ebya Buganda ebyaki abantu bazze ne babyogera ne bakola ki abantu bazze ne babyogera ne babeera nga oluusi bitu affecting but it does not matter tubadde tukoze ezo baziyita professional hazards bibamu ate mwali mutusubira kwetema tuli balimi era ebyo bye bibeera mu mulimo gwe tukola ki bati si numwa olw'okuba nti simanyi bwe ngenda kikola olw'ensonga nti luli abadde backbone yange mu mawulire benkola kati simanyi oba be banaaba abanjiri bye nnaakubira ani era we mbadde nzira nti ogenda kuzaako ki watya bino nebiddamu nebizuukuka buto kati nze kangaka nasomesebwa omusajja kyasiri so okudduka mu kintu mba muyiyeeyo oba okiraba if I stop here then ne gyali mu bantu banaba tumuziisi omuzimu guyinza okunkuba nekugaa neggwe mugwagwa gwe bye nakusomesa kubanze nkugambye ezo emirundi yansomesa mangi kaakati ekyaddala ate ze ndi energetic kisooka mu bino ebya production online mbadde mbimisinga nga ye muzimu so I can edit, I can record, I can even spy on you buli kimu nkisobola kati kakati bwe kinaba kyetaagisa okkipinga ligasi ya musajja mukulu ng'etambula tugenda kwetaagisa abantu bangi omufiiti nga kuba omu tosobola mubeera naye nja kuliidinga abo abanaatambuza ebyo era tewabaawo alowooza nti bino bye tubadde tukola nga tubikola ku shores nti oba bigendako manidda I have a database of information
era lwakuba nkyali mu kunyolwa singa natandise dubifulumya naye ka tusooke tumusiibula emirembe tunaalaba ekisobola okukola ki okuddako. I want to assure people that if atutendese tuba tukoze bubi tuba tukoze omugenzi disservice mazima ddala okubanga tetujja kujyawo naye ne tutya ne tujugumira mayigwanga lina ababbi baasuka ate tebaagala kwogerwako. Yes, basobola okututta naye gwomanyo naafadde yekyoligoloza yagamba anafa leero oba kitaawe yamuzaala kufa amusooke. Wekyogamba teri mu Uganda bantu badde mu byabufuzi bali myaka 10 fe tusinga abasekandi emyaka baani fe tusinga omusajja Moses ali abadde mu ntalo bwebanga basobodde okubeera mu ntalo ate ffe zineeza ebigambo walina okubaawo omuntu abeererawo abantu yagalagaana walina okubaawo omuntu ayogera ensonga ezikwata ku ki ku bantu tosobola kukiddukamu tusobola yababuulira tujja kugezaako okutwala kyaguzeeko mu maaso. Wano mu Uganda tumanyi nti nno wetandika okukola ekintu olwoliawo ekinyiiza oba ekikwata ku banene newekiba kituufu sometimes ate gwakomekerwa nga osingiddwa ogenda kikolera ki abanene? Nze mu Uganda mbadde manyi bamanyimu abanene nga basatu ani bayogerako nze sibamanyi oba munene ng'okola bituufu oba mutono nnyo n'oba nga oli munene nga bbaasi mu mubiri nga byokola tebiyamba baki bantu. Nze abanene manyi Kabaka obanye omusajja ayina erinnya n'atasongwamu luki munwe sebuufu bwango tebusalimbirwamu mbwa kati fe obubwa oyo nze gwe manyiyo munene kakati bwova Katonda Kabaka bamuyita kisikirize kya Katonda kati gweoyinza okweyimba mu kisikirize kya Katonda Shadow of God koze nga tokitegeere kakati abalala be baani beba genero eggwanga lino tulina bagenero tulina abakulembeze abali abagenero ng'akola ebyowa genero in ensi y'abantu before you become a general you are a peasant before you become a general you were Ugandan sikyo kyogamba amini teyalina bagenero Saddamu teyabalina ate Gaddafi naye nga bayi rank eyamba ng'okolera bantu era ffenna ffenna tukkaanya nti akoze asiimibwa n'omatabe kibiina mirundi abamwagala bayinaaleero akoze n'olwekyo gwe bw'ogamba nti abanene mu ggwanga tebogerwako ani akuliibwa oba munene nga byokola biyina we bigasiza omu ate ekyokubiri beera munene obeere ewaka toyingira ofiisi ya gavumenti weyingira mu ofiisi ya gavumenti ejja ne working ethics ejja ne expectations etiketi ejja n'ebintu bingi naye si kisinga obukulu ejja ne service delivery to the people kati bwe bakuwa ssente n'ozirya ez'oluguudo ffe nga tukuleka no it cannot happen. So nyongera okukakasa kyabooyita abanene balina kuba banene mu service delivery naye buli we bagejjera mu bubbi sayizi tetugikola ki waliwo mu luzungu omuguntu wagamba nti it's not the size of the dog but the fight in the do si mubiri gwa mbwa bunene gwe gukakasa nti mbwa yakabi olulwana lwekoze ne ruwangula kakati mu ebyo bye muti yambu simaba bano banene simaba bayita be bitibo sikabaka yampa gwe kitibo utia Kabaka byakuwe gwe kitibo naga ogendo be bitano obogira ba bukulu basimibwa ebitibo biraba bosimibwa kibere ate kifaanane kubanga okufuuka ow'ekitiibwa buweereza bw'oba tobuweereza bantu to their satisfaction tolina makulu kakati ffe abali mu mulimu gw'okwogerera abantu tulina kwogera biruma baki bantu kubanga from time immemorial ne Yesu yaliwo waliwo abambu wakanya tigwakaana akato naye teyali mwana wa Katonda okitegeera n'olw'ensonga eyo mu buweereza bwabo boyita abanene balina tuweereza nga ffe abaki abantu olunaku lwe basinzinga to be servants of the people we don't mind about their size tetufaayo ku woofiisi zaabwe n'amamotoka gaabwe
kubanga buneti ililirane wekweka bokubo mena alinye wanseta kanilijugumira. My friend, some of us are stronger than the ground. Bwene pima pima mumu kaluwa kawedenga sinawera. Sesi mbao. Nena sigala mbuweleza kwa TV nga atencha azaba na vya ufuzi abagwani. Aba kuteka mumu ufuzi baso kakula ba mumu la mwa. Bubato nabufu na bideki. Wangu wadaba ntubogela nyomu senti kwebulu neda. Ama ntubogela amba chagulanyi atinga mseve ni senti. Goa wivamu obulu milioni yesa tungataga amba ba mumu. Hey, we were mubira na weza milioni satu. Abantu beba kuteka mbukulembeza. Kakati singe chifo china atu uke chisele. Abantu beba gani na hivyo kusinzi la wetulabi. Kaka kona agwani. Tu insola nyingira akalunga ni mkazi wota apuru Vincent ya jaka kubo. Chimanyeji. Te wetu alanga mkalu kumera pulesha. Katuwe inapa wagizu. Uko zechi. Abantu bakulabi diwe bakulaba mochi. Lorenzo ongeyo mubiyo mfuzi. Nja kulinda akasera kange. Wendi ba mpereza kulungi. Abantu bana ngamba nti ugenda wisimbi. Bongo mutava mbanga ni isimba. Abantu wakaba msemba. Tigenda kolechi wisimbi. Norecho. Ate ira. Mumasomero JMPC agensi. Mubadiri ya aji naduli. Mubadiri ya tamali melundi. Na hapa lala. Bonaba manjo kule mbira. Ine banja ya yanga, gumana gwe utali weleza bantu. Chijia kunu, maringa hati haji, mba de wanu. Nchigambe icho na chikuata. It is public knowledge inti nze na weleza kone General Sali. Yesuwa. Mubisela vye nkaya na za kayula. Na bachu wa jabali mkampala bachu face. Era na ye, mubweleza kwa. Ya patroni wa UPDF, Operation West Creation. Watu lakona ina ngamba. Nemu anagubu utali mweleza wanda. Kakati habali mkulembezi pa haba tani so chiraba nzani ya chegani. Ilaka sela kange, bukana atuka. Nemba hako wenda banti ya abantu vita kisa ubu wenzo. Dobozi nja digazi ya live kumikutu, digendele dala mubikorwa. Vyo kuyamba abantu. Chitegede. Yes, sir. Okay. So, could we take Eva wano because it's a manning in your day, Mukano, Gomukuru? Maybe more be manning it to gain of what you say. A size ya Tamari Mirundi Nedemu, Zokumani and take a tea. Nay, get government into a joke musica to Jabobeda and take a take a hand. Nay, she take a decom program kati enchabwa anava mudwaliro mulamu kujja kuletwa kutwaliwe mu kanisa mchachi alopatuli chebunamwa gusule wane wazana atoro kuba badai na makaga manyiddwa abiri majja kumtwali chengera asuleyo nokulukuta awo mukusula yetu jakera tutunudde kalagala ibamuzala. Ile tujamulikayo. Ekalagala yetagenda sura ye agenda tusibwaye. Chenka kasa tibwana sura bwana babudde mu kanisa. Yesu zeko anasura ne makage eri. Ewa. Kya kuba tiwali yonyo kirala. Wange yenteka teka. Ye mtuweredwa Uganda Funeral Service kubanga bibagenda okola. Yenteka teka. Mure songeyo tujja goberera nange ngoberera. Aye, ate, wanga waliwa abana waliwe mikwano. Nze mbate na ye chisira chinene, nze itamaga. Era forever ndi chijukira na abana, wajia chijukira na mikwano, wajia chijukira na mikwano, wakoba nge wajia chijukira. Norwe songe, njo zanze kwenye wano, ya genda nyeri mama we, ikalagana.
inagenda mchali msuleyo wakati kamera mina nyingi njagalazi njagalazi ndavyo ngani msera byendi omugumu msera we ngize yabere yo mbitoke kale okusinzira kulambikibwa nenkwata gana jemba deno ene family naba tukanyiza kuwaba chayino obulumi bungi nalaba wawe nabera nze gomuntu nemba saba mwena mubere olugendo lumanyiddwa olw'omuntu ajja kuziikibwa lwa sande so naali eyo nga tannakimanya atapapye kumulabira wano ajja kumulaba paka waabwe mukyalo okitegedde so n'olwekyo nkubagizaako wabadde ayagalanye abaana be kubagiza abaana be birundi nga eky'omwana kiyirawo niba omukola ensobi twenyigire n'abibuulira ffe emikwano gye naye nga balaba ku mwana waagonda nkubagiza abakyala ninkubagiza ne maama we adayagala nnyo maama we ninkubagiza ku mukulu we omwami Sali omusika wa kitaawe abaddewo nnyo mu kumujjanjaba naye akensuso ninkubagizaako ate omwana w'omusawo omwana w'omusawo koze kinene nnyo olwabadde alwala ne minor illnesses zino ekigere kinnuma anga bonna abafamily gwe bakubira owaayi kitaawe alwadde nga yababuulira ekikola ki ekiddako before anybody oyo nno abadde ng'obulamu buno yabukwatiridde tabali bulungi byonna abadde abimanyi okugyako kyabadde talinaako solution yeverlasting life abadde talina solution abadde talina solution ku bulamu bwa lubeerera ekyo mukama yakikola ki yakyesigale n'ebisinga wano abadde abimanyi ng'era bo muba omusemberedde abadde abikola so tujja musubwa nnyo famire ejja musubwa nnyo kakasa namwe mujja musubwa badde we mbadde mukola ng'abamawulire nga basoose kirabakwani n'otandikira awo fenna fenna tujja musubwa naye ng'oggyeko maama we agenda osinga omusubwa ye Museveni lwazi abadde awuliriza Museveni naffe betulaba nti tebisoboka nze naye tetukkaanye nze abadde awagira Museveni nze nyina endowooza zanjawulo ku muzeeyi Museveni nga tubeera bameka babiri naye ng'agira nayogera ekirebuga naye nedda aga gwe nno abadde ayogera bulungi ku Museveni waali newaatali bino ebya kamera bino bibulaba Museveni yansuula wa eyamusuula yasasula bbiiru gwalawulireko nti Museveni nti mirundi abadde alwala Museveni ataweereza bubaka oyo gwe aba tayagala era muzeeyi Museveni omulaba nkakasa ajja funako waatuula ajjukire musajja we abadde amusiigira bbata ku buli kintu kikoleddwa kyobala abantu bangi nye abadde abakuba naye nga basirika kubanga abaddewo for the interest of his boss abantu bagayinza okukola omuntu bwakubeererangamu omubeererangamu yamuweerera abaana baadi bamukwana being with someone for 14 years nze badde nyingira myaka 10 ngambira ne muzeeyi miriro naye olaba bwefaanana kati bafuta kati ate kino kyalwaleero gomanyi gwengenda okuwangala n'ekintu ekyo naye ebbanga lyengenda okijjukira so kati bali Museveni ajja subwa nnyo omusajja adamuwolereza ne mu bibi byako waayi n'ebibi byakola byatayagala mwogereko naye musajja yabadde abisiiga akazigo ngaamuwabulira n'abo abasobya abasiiga akazigo so ku nsonga eyo banaye nja kusaba nkome wano ku ebyo netunaaba tufunyeeyo omukisa omulala tujja kulaba ne mukama katonda amusaasire fena abamuliraanye atusonyiwe kubanga waliwo yasobya munne ne bannamawulire bannange we tubadde tusika omuguwa kasaira akasembayo fena tubadde tukolera kimu kulaba ngeri nnungi mukwano gwaffe gy'avaayo mukama yeyasazeewo amusigaze naye ffe ate bwe tujja eno katwetaaga bumu kuba abadde atulwanirira bw'avaawo tuba tulina okwegatta twebeereremu.